mukutu ogwa Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Morishid mbagala nyo enaje musinziro kubanga mugoberera kale amomwe namwenna abateekateeka okugenda emitala wa mayanja okuba ekyeyo mwali badde musaayo nyama tu mwali badde mumpa amatu ne muwuliriza bineno byengenda okubanga mbagamba bijja bagasa 0 7 0 9 8 5 2 gwe natawanyizibwa obulwadde oba ulcers omugejjo pressure sukaali naawe ng'amannyo galibwa ebiwuka abasajja ng'amanyi matono ku nsonga ziri ez'ekisenge itakwe ndamba ddagala lya abo n'oba bweru bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako kati gavumenti nonno eyaggwanga erya Uganda etadde obukwakkulizo kubaana bonna abandiyagadde ogenda emitala w'amayanja okwenogera ku nsimbi oba okuba ebyeyo nonno luli eri nga kampani eziyita abaana baneeno tezibasaba buyigirize bw'obanga ogenda kukola wa ausigal oba ausmaid mu mawanga g'abawalabu okuli Bahrain, Iraq, Kuwait, Jordan, Qatar, Saudi Arabia ne UAE tebalina kyamaanyi nnyo kye bakusaba gwe bagamba jangu n'endagamuntu ne bakolera ku passport n'osobola okubanga ogenda otandika okakkalabya emirimu poziko n'ekibadde ng'ekyamakulu kwe kukola medical okakasa nti obulamu bwo buli mu mbeera nnungi kati wano akakwakkulizo gavumenti k'etaddewo teri mwana agenda kuddamu kugenda bweru w'eggwanga naddala mwaga amawanga ag'abawalabu nti agenze kukola nga tayina buyigirize taliyo babiganye batya ndisawa zineeno abaana abadde basinga okugenda ebweru w'eggwanga babadde bagenda okukola gino emirimu wammanga nga bakola obwa waiter mu restaurants bakola oba welder abo baana ba bulenzi kwokya byuma abalala nga bakola obwa housemaid ne wabeerawo abakola obwa plumbing abo kukanika amazzi n'ebirala abalala bakola bwa kuzimba ate abandi ne bagenda maaso n'okubanga beekolera obwa ddereeva kati nno kino kyakoleddwa okuyita mu nteekateeka eya Labor Externalization Program kati bagenda kubeera nga bakiteeka mu nkola gwe obanga tolina mpapula za buyigirize ate obuyigirize sitegeeza bwa yuneebu bwokka nedda ne bw'obanga eyo tewatuukayo osobola okubaako n'engeri endala gy'ofunamu empapula zino njagala bino ebintu mubikwate bulungi omanyi sometimes tugenda ne twogera ebintu omuntu n'agamba kati ekyo baakitaddewo kulyamu ssente ekyo baakitaddewo okufuniramu ssente osobola okuba ng'ensonga yo gy'oyogera ntuufu naye munnange bw'oba olina ky'oyagala era olina okugondera amateeka okusobola okubanga okifuna kati minisita omubeezi ow'emirimu n'ensonga z'ebweru amanyikiddwa nga Colonel Charles Okero Engora nonno bino yageze maaso n'okubanga abitegeeza nti abantu abasinga okufuna obuzibu nga bagenze okukola mu mawanga ago beebo abataagenda mu masomero oba beebo abataasoma mu ngeri ennyangu nti bano be basinga okufuna obuzibu nga bagenze okubaako akasimbi ke beenogera naye nga ebyokusoma tebabimanyi nnyo nonno yagambye nti mu nkola empya bagenda maaso n'okubanga bakola enteekateeka okukikomya omwana okugenda ebweru nga talina buyigirize bagenda maaso n'okubanga bateekateeka okusobola okulaba nga bakikomya kati kino bagenda kikomya batya bagamba nti gavumenti egenze eteekawo enkola nga nonno waneeno omuntu ne bw'obanga wava mu ssomero nga wavaamu mu kibiina eky'omusanvu that is P7 obanga watuula senior 4 wano bagenda kuyambako okufuna obuyigirize obukuyambako okufuna certificate
Jogira certificate eno omuntu agenze nasoma erevo jafuna bogenda okusoma erevo ofuna certificate bobo tudde P7 bakuwa passlip kati baneno baba bagenda kutendeka ofune obuyigirize obwenkanakana ne certificate ate era nga osobola okusomera ddala nofuna degree kiregeza gwete wenyoma n'owobanga wakoma mu P7 bebagenda okusomesa bisobola okuyambako okufuna certificate ate bwofuna certificate kiregeza oli ku lugendolo olusobola okusobozesa okufuna degree bagambye abantu P7 okutuukira ddala mu senior 4 gwetobere eyo n'ogamba nti nze natuula senior 3 nengera nesoma ne senior 4 nesatuula bibuuzo kati banaatwala biriwa bajja twala bya P7 kuba batunuulira obuyigirize bwo buzito wa kyenkana ki oyina pasiripu ya P7 oba oyina ya senior 4 okiwulira bulungi nnyo kati batunuulira ekyo tebajja gena mazo na kubanga obanyonyola mbu ate mu third term mu senior 4 we nawandukiramu awo mna school fees yali abuze nedda ekyo njagala mukitegere bulungi kati akulira ekitongole kya Directorate of Industrial Training oba kitwandiise DIT ekiri wansi wa ministry eyebyenjigiriza yagenze maso n'okubanga ategeeza nti kisobokera ddala olabulungi nnyo kisobokera ddala omuntu okuddayo mu kkolero oba kampuni yonna gye bapimye ne bakakasa nti nno erina ebisaanyizo ne bamugezesa n'afuna ebbaluwa ekakasa nti afunye obukugu mu mulimu gw'akola emirimu nga gino kuliko kubagenda okuweera certificate kuliko okuzimba okubajja okukanika okukola mu by'amazzi okufumba okuweereza mu kampani ez'abalambuzi ne woteeri okitegeera nsinzidde nnyo ku baana abagenda mu mawanga aga Middle East aga ag'abawarabu emirimu gye nkusomedde gy'ogenda okuddamu okutendekebwa kanji kuddiremu ogenda kusoma emirimu omuli gino wammanga okukola mu by'amazzi okufumba okuweereza mu kampani ez'abalambuzi ne woteeri okukanika okuzimba nkimanyi abantu gye muli eyo nga wayiga ebintu by'okuzimba nga tebagenda mu ssomero gye muli eyo ng'omanyi okukanika emmotoka nga tebagenda mu ssomero obwa plumbing ng'obumanyi ne catering ng'obimanyi naye nga toyina mpapula ziraga nti n'ebintu bino obimanyi kiregeeza nti kati kikakatako ogenda mu tteeko oba mu tekiniko okufuba okulaba nga weeyongera okuyiga ebyemikono ate bw'omalirizo biyiga ofune certificate oba ofune empapula ezikulaga nti olina obuyigirize mu ekyo ekintu kubanga ng'oggyeeko egyo emirimu kitegeeza nti emirimu emirala egyetaaga obuyigirize ate gyaba professional nnyo omuntu toyina ngeri gy'ogenda kugufunamu nga tomaze siniya ya mukaaga kuno nno kuliko obusawo professional doctor owulira kiregeeza olina okutuuka ku olevo bw'ogimaliriza n'ogenda ku HSC n'okola sciences togenda kola arts ate ozungire mu busawo nedda kati egyo sigimenye wano eri togenda gendayo kola bwa looya nedda ebyo ebintu byetaaga empapula eziwerako kati tuli ku kyamirimu bannyinaffe gye basobola okubanga bakola egitandikibwako baganda baffe gye basobola okukola egitandikibwako era nga wenji kumenyedde okuzimba n'ebirala nti kino gavumenti ekitaddewo okusobola okukendeeza abaana abalaajana n'abakukkuluma nti batawaanyizibwa
era bafuna okusoomoozebwa nga bagenze mawanga agaba warabu. Kati simanyi ku kikwe basinzidde ne bo bagamba nti kiina kinene nnyo kye kigenda okugezaako okubanga kiyamba. Kale mu mbeera bwetyo tujja genda maaso n'okubanga tubawa information ekwata kuline gulire dengenze maso n'okubanga mbawa n'ensobodde okuba highlightingira muko katono nti yeyenteekateeka government jerina era jegenda okubanga eteekawo gwe nainaina ayagala ogende ebwerwe eggwanga okwefunira ku sene ng'olina genda n'osooka n'obaako byoyiga n'ofuna certificate tekiri kuba nti nno wasoma n'otuukira ddala waggulu nedda bw'obanga osobola okubayo ne kapasiripu ko aka siniya ey'okuna oba n'obeerako ne pasiripu eya B7 tofaayo n'oba tebatwala siniya 6 kati waneno weneebuuliza bana abali mu P6 okudda wansi bo tebaagende maaso n'okubanga bafuna ku mirimu kati awo nze naawe simanyi ki kye balowoozezza mu ekyo naye ng'embeera bw'etyo bw'eri. Tujja kugenda maaso n'okubanga tunoonyako ku bantu bongere tutangaza akwene ensonga abamanyirivu mu nsonga z'emirimu era abasobola okutubuulira kino kinaakola oba kiina sayidi endala gye kigenda okubanga kinyigiriza. Nze Sigawa Murishidi.